nga tetunalowooza ku gavumenti, leka tusooke tweterewo embeera. Ekirala, noonya ky'osobola okola outside that profession ng'ovudde ku ebyo ebya skills. Nze bwe nali omusomesa, bwe nalaba zirwawo ne nyingira business. Naye bwe nalaba tejja bulungi ne ŋŋenda mu by'obufuzi, buuza mwami Erisa, twembi twali bakansala ate namuvuganyako, twevuganya naye ebyobufuzi si bya bujja pakapaka. Oyo politics oyo ow'ekito awala n'abantu abavuganyiza paka gw'olifa. Erisa twevuganya naye tutula wamu era tuwogera tuseka. Era ye meeya nza RDC era bwe mbagenda okwogera yampita. Ate nange enkya bw'anaabeera ng'afuuse ekinene okusinga ku ekyo nga muyita, simenyeka kugulu, asobola okufuuka minisita nga nze enkyali RDC. Simenyeka kugulu okumuyita nti jangu onalemo minisita oyogere eri abantu, kubanga ffe gavumenti ekola na buli muntu. Oweekitiibwa Mao kati yeho onalemo minisita owa Justice and Constitutional Affairs bw'anajja wano enkya nze ngenda omuyita ababuuzeeko. Kati nga bw'oddamu nga nti Fatuma yali w'eri ate nga noono w'eri, no, ebyo byakulya tubirya kiba kitonga kya kale bwe kyengera tukirya. Okitegeera si bwe kiri meeya bagambe bwe bityo bwe bikola ki. Nze bwe navaayo eyo ne ŋŋenda mu politics ate bwe nagwa era nasituka. Munnamasaka bw'abadde ayimba wano agambye okulemerako, alina oluyimba lw'ayimbye. Olina okulemerako, olemerako embeera bw'eganda yiiya, embeera bw'eganda yiiya. Kati senga nasigala n'ebise paka ku mutwe, senga olwaleero tejja mmanyi mu rekodisi, senga sirina wendi. Naye olwaleero ndya RDC because nalemerako. Waliwo ekigambo ono kyatera okwagala nkozese, sigenda kikozesa naye nalemerako. Okitegeera era mu kulemerako nze mugenyi omukulu ku mukolo gw'abayimbi. Osegeera